yes, Mbadundi, I'm back again. Yeah, thank you for watching. Thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here at SBM. Yes, SBM is a social media platform handling SB construction company. It's a interview road in Kajansi. Yes, ngogenda kuka aircraft ya keka jansi. Usoro tusanga. Otherwise, usoro kuwa kuna number za phase. Uzenteka kuna ku YouTube. Wako zovole ngera ku screen. Nova nga tusora okogera ebisinga huu. Yes, mba tumideko nyu baganda bange, mikwano jange, bakira yanti bafe, awanga lila mabitundu ebyenja ulo. Namba ebitundu ebyogwanga lya Uganda. Nebyo ebitundu ebiri out of Uganda. Batumideko mwemwe na sija kumensioninga omu kumu ne manji mwela kwa kuja uke mpisao kampisao kubana we Saudi obaba ntoba wanga ya mwanga ya Saudi ngambeli obu walabu bibacha sinze rachin kawaisi zamu bibacha sinze okubanga wabela kuplatformu eno that is YouTube kwa bibacha sinze okubanga bagala okuiga obu kumanya yes katilu noko rairo video ya lero ngaira mbagamba video zino just see tuze tuzisomesa oba tuze tuziba tukotingira tuba calculatingira ennyumba ezenjawulo so video zino tizinkomezawo nkomyawo kubo kwaba abantu abapya ababa kajoininga nga babuze ebibuuzo byabimu n'ensonga y'okubiri olwa emiwendo egiba giri nnye nenkulaga nti akati ngira emiwendo egiri nnye ennyumba gyebadde wabala mu bukaddo omukaaga okugijja nsujji tuusano akati saa zino eri mu bukadde we buti so ze zensonga lwaki nkomyawo video zino so like for today's video kano ka 3SingleRooms ya mtu wa wansi wenjogerako 3SingleRooms twogera ku single rooms that is rentals nabagambe zoyo omuntu atandika omuntu ayingira food yokuzimba for business. Okay, omuntu wa wansi. So obasa chonga inaka politike ayagala kali awo ayagala kubanga kalimu enyumba oba mosiri mwe bankuwa cheyo ba sister bafe bano ntinze nkoye cheyo njala kudda wakanga nayo obuyumba bwange. Okay, so this is the category ye nyumba ze mutero kuzimba bazabaze batero kuzimba. Yeah, ne kansose mpisewo eranga akalozo bati wandise building tips ukijja ku nyumba zine za rentals na dala singles mu muntu wa wansi nti kyandibadde kya magazi nnyo oba mwewalenga nnyo kuzimba ennyumba ya rental nga nfunda olw'okuba nti oyagala savinga olw'okuba nti olina sente ntono nti ojja kwagala savinga so nga ate ogenda kuba wefiiriza oba ng'okola loss at the end of the day like ennyumba yo wona ataniko jitaniko jifuna musete ebyo ngate buli mwezi ngekola bukozi loss etya nti buli ennyumba webera nga nfunde yokupangisa nomupangisa oba tena nti agenda kweronda ennyumba yo nungi naye mama nfunda jukira omupangisa oba tena nti wayingira ennyumba zo buli mwaka oba buli mwezi olusi yeyongerako kati waba mu bukoona abadde atandika obulamu jukira yapangisa single room nti atuka ekiseera kati nga akoze eki kyetuyita okusajja kulangwa kati aguze ku bintu atandise okufunamu kasente kati ennyumba eweba nfunda agenda ga landlord munnange ennyumba yonfunda ate kati nguze entebe ate ositegeera so ndoze ekintu ekyo mu kyexperiensinga nogamba omupangisa ono abadde asasula bulungi naye maama yagambye ennyumba zange nfunda ate kati ate anoonya wali wagazi segera so ekintu ekyo kijja kukosa nnyo za nyumba nga ito kyasola jimenya kitegera so wewalenga nnyo okuzimba ennyumba enfunda na daleze za rentals so ate nadala ekijjira kweni ya single room gikole nga eri ku standard so keko katibu kenyinzo bawo nakuwali nti fubanye okulaba nga oweba single room togizimba nga nfunda okay okujjako onu condition single room oyino zizimbira nga afunda ng'ekifo kikulaakulanye ng'eri katale nga webbayo omuntu omulala wagivamu omulala ddamu awo nkuwagira okuzimba eruumu zezo nga bufunda kuba akatale kaba weekali segera nti ababaagala ennyumba babeera bangi mu kitundu ekyo for business
ngolaba nyumba ngolaba obuyumba zirento zezo mu kibuga nti kaba kantu katono nnyo nenga kabeyi negwe ogizimbye out of town single atogikoze nga nfunda kwegambya buli kimu n'obanga okyononye so nga ate weba mu kibuga mu kibuga is as long as it is a room okay nti omuntu alina wasobola oteeka ekitanda alina wasobola okwebaka alina wasobola oteeka firiji kiba kimala so kati enjawulo eyo njagala mugitegeere kwe kijja ku kigambo kya rentals so awo nga nvuddewo nzizeeyo ku single rooms zino ziri ssatu ngenda bbaamu feezi bbiri so kati awo omuntu byabuuza ebyokulu era n'ebibuuzo byenfuna biringa bisatu ebyamatafaali gyenkana ki seminti yenkana ki omusonyo gwenkana ki era mu summary nakugamba etandika ennyumba eno neetaaga ssente mmeka as in material cost kati bwe ntandika ne bricks that is made bricks or gwandisa local bricks tujja kwetaaga wakati we bloka omutwalo gumu lukumi ku gumu bbiri okay gumu bbiri ze gematafaali getujja okwetaaga ku nnusu bibiri mu ataano nga gatuuse ku site that is distance ematalinga okuva gye gava ne kwalite yaago ne size by the way so ekirala seminti tujja kwetaaga ensawo wakati w'ensawo makumi ataano kwa ataano mu ttaano okay ku sente that is emitwalo esatu kanaana kwena kubona bagambe seminti akyali waggulu price zigenda ewamu zikendere wala zikyaliyo waggulu so ekyo mukimanye naye ng'ebintu bino byemba si byankomeredde okay ekyo nkibagamba kuba bikyuka according ng'emulaba kati embeera gye tubaddemu okay nti otunda video ze nakola emyezi egiyise kugenda okulaba ano nga sente zakimuleetinze okay dhani wali kwe video erimu gye nakolera oba ekirala nti bikyukakyuka according mu kifo kyo oba poti gy'ogenda ozimbamu azimbye mu ntobazi nga azimba ennyumba y'emu gy'ozimbye si y'omu n'azimbye ku lukalu oba azimbye wantu waliwo akasozisozi that is nga wasilopinga si y'omu sente zagenda okukozesa naawe azimbye ku flat land okay so ekyo kimanye azimbye mu ntobazi ajja kwetaaga okukozesa yadikowa oba okukozesa max pand ate gwe gwazimbe ku lukalu nga tobyetaaga kitegeera so location n'omulala azimbye mu kyalo ennyumba eno sente z'olaba zoteekamu wano ng'oli mu kibuga oba okuliraana ekibuga si ze zimu n'oli ali mu kyalo zagenda okuteekamu kati gwe wawulira sente zino olina kukwepimapimamu n'omanya nti okay okusinziira ku kyayogedde nze ngwa wano kitegeera kusinziira kyabaze ezo sente zagambye nze mba mpitawo okay so n'ensonga eyo mugimanye n'ekirala kye nandisembyeyo size okay pwa room eya futi 12 ku 12 sente oba matirio gwelya si y'omu n'akoze futi 10 ku 10 nti nze nja kubala nkoze futi 12 ku 12 nga wembaze oli yagenda abala ennyumba eyo oba yingini yakwalire futi 10 ku 10 whereby matirio yaba akendeera nti ensawo seminti ezandibadde ensawo mukaaga okuvawo oba mu musingi ye ng'agenda kukozesa ensawo 4 oba 5 segira so ndala comparison eyo mugitegeere okay so si byakumala gagamba nti oyabaze munju oba byabaze bitono no so mbibala nga tukonsidalinze ebintu ebiwerako okay so wetweyongerayo emitayimbwa that is iron bars tubale pieces nga 10 okay ku mitwalo ena kasanvu ena kitundu ejali ku mitwalo esatu kanana kati jiri mu mitwalo ena kasanvu ena kitundu okay ena satu according to different areas ezibera mbitundu ya mwe okay nenga tusubiye ebintu bijja genda bikakana katusabe omusenyi wano kati wetaaga okugula forward box okay emu etambulira mitwalo 5 kwa 5 mu 5 ya Lake Sand ogula forward nga 2 okay ziba zijja kumaliriza bulungi ya
kusigale nao dhani okugula buno obo forward ka forward akatono okugula forward etayi ya box okay kuwana babulira omugaso gogula forward ya box e saving sa atomusanyo kuba kuwera ne quality ayo ebechuka muko ogwanyanja ogwali ogwa plus aluja kwetaga ogula yera nayo forward emu ya box na yebera mitwalo nga 5 rusa na mu 5 bana mu 8 so amainja nayo nokuleka elfu kamu obasa cho forward ngo jakuwa ko ne kokoto ne wa notu goyoka elfu ka, ka ring b mwako okay hupa ya nitu ya kutaya loro bidi okay loro bidi kumitwale na mu 12 obena amainja mbagambi jiri mitwalo 17 ku 18 Poro zili jwa kwa poro zi nga makumi abili mutano, kumkumi tano, echivea DPC tutayu loro zi nga bili kugumubi, that is buli, buli loro. Atimba embawa zi nga chirudu tugule na zo pisa zi nga abili mutano wako abili. Ok, kare tutuwala abili ya kuba umutuwalo gumugumu, wala batunda kenda wala kanana bitano. So, ringi wa ya tuja kweta agayo pair 10 bindingu ya tuja kweta agayo pair bindingu ya tuja kweta agayo kilo nga 10 okay misuwa nja mituwa longa 10 transport mituwa longa 10 miscellaneous na wezo kuwa we mituwa longa 3 kangambe kwentu so kati toto ya fe au tebe yonjibata yelede wao biota ulide wano nao soro kari chule tinga, obo kutunila mutebo yonora wache sogedeko mba nchitademu hawa. Okay. Nyinga, wanu mkonsidaringa material costs. Okay. Material costs zi mkonsidaringa msongenu. Okusi gile chifananyi, ntigwale yungo inaka sente kwa yagala kuzimba mbu yumba wano rumu zisatu. Okay. Manya, sente zoo ino kubana zoo as in material, zezo zora vaho waka. Zezimu kuzo ino kuba ngotunuli de oba ezili mwusa uyo obutaka wansi wazo obutambuka nyo waguru yazo ok so ekintu cho chimanyi sentezo ze yongera mu obokendera mu according wogendo zimba tiyari mchale nyo zino sentezi vanyinji ok tiyata fawali mchibuga nyoza nyo kakangantono ndiyo wako wali kukasozi osanga nga natono atoli ya yu kufurati flatland osanga nga nyingi so ebintu ebyo mwino obyegendereza mwino kuliza video zizi nunga no uliza ebigambo byenkozesa sa no lima kujajinga jasi ngo wakatandika video no commentinga oba nobuze kibuzo nenga singobo mazeo video oba osotege ya chemba denge zako kogera. Otherwise, nina kubamba kumiano, okushato ninga video, jakuda mpati yoku imba we roofing, imba vulile, roofing, atambula atia, sente zeta agameka, tukagali no kagala, ngele mukala wa kagala. So, msigaringa mweo kuminde kwa SBM, that is Sembrad Construction Company, tubagala nyo. Mwema ina awa ina project, wawa subiro tande kwa mwezo oguja, wawaguno, ya, come inbox ya totia jangu onawe manyi osobola atewe kilize mu bela nokusalawo yabasinga temusalawo ogamba nina tandika kone kugwako nina tandika nogulani kugwako temusalawo na dalaba sister bange ba sister temusalawo chechizibu chokache muina obera ongo ina option nga mukaga na inga at the end of the day ogena kubera osigalo college nga cho inokola deno wera nga tosalawo eyo challenge simanyo bam ena munasoro jitam temusalawo no wera nogenda nobuzono nobuzoli nobuzono nobu sichi byo kwebuza nebera ko nokusalawo according kwato sengeje omale kiwache twandise filter filter mubayingi ni abobo boina omanyo ga katinyenda ko zisono saza ugenda nono omale otandike tega na yuri kusaidi ya mama yuri kusaidi ya brother wa muuliriza mama wa muuliriza koja wa muuliriza yingine yori wa muuliriza oyinaba yingine anga mukaga kuga munoba nabantu nga munana nobera omaka ne kugwako akana sente nezifa
ngato saze wanti bane kanta ngende ne kino so mubere ono kusalawo. Otherwise tubagala nnyo, see you next time, bye bye.